kanyama mulungi ku mubi, mulungi ku buli kintu kitobe. Ate mutula batungi balungi mweka mujja bulwa omusajja abakwana. Nja kutumira kwabo nga guze oguze ecupa ya Smirnoff oba tuguze oguze ecupa y'amazzi n'okiteeka mu disposable n'otuuzawo ecupa ya Smirnoff. Zino ecupa ezo weegereza nnyo abatumya Smirnoff. Atumya cupa n'agimalamu n'ateekamu amazzi n'ateekawo empty, takukkiriza kutwala empty. N'abeeraawo ku mazzi, bwe tujja ne tusetinga amazzi tujja kunyweza tanka, tubabuulira. Tulina tanka y'amazzi, atumyako n'eccupa emu. Laba abaana Mukama yatonda. Kati mulimu abasajja bagamba kirimu olulya. Ate gye weegendereze kati wano mu bifo nga bino ebirimu abakyala ab'omulembe n'abantu ab'omulembe, era ogenda osanga mulimu wano omusajja aleese mulamu we n'aleeta n'omukyala we. Mulimu omu nga ddala kituufu aleese muula nga mulamu kituufu nga muula, ne mubaamu n'oli n'aleeta omukyala muula naye ng'agira n'amuyita ebbali. Mwekubireko mu ngalo ez'amaanyi. Muzeeyi maama bakikukola nga gwasoose kuba engalo. Ebizibu biri ku nsi ggwe. Kati emikolo gituuse, tulaba kati sizoni y'abasama, sizoni y'abasama, abasama bakomyewo, batandise okudda, abaana bawummudde, buli kimu kiri. Kati emikolo mingi osanga mu kwanjula, mbaga, biki byonna biri awo. Oli ava mu kwanjula nayingira embaga. Kati waliwo obuzibu, kati owazze n'okwana omuwala muli ku WhatsApp kwe mwekwanira, "Hello, hello, gyebale, obeerawa?" "Mbeera Kabuusu." "Banaye nakusangawa?" "Ojja kunsanga e Kabuusu," naye nga sinnakusanga kyansooka nkugendeko ewammwe. "Okay, bayita bonna, osooka okulaba ewaffe ne baganda bange bonna, otulabe ne bamaama, olyoke ompase mu butongole." Nokugamba kati ewammwe tukole tukyandagirira n'omuzi oli luda, "Ndi Luweero," nakugambira ali Luweero. Lugenda otuuka noga kati tukole kale poa, tukole appointment ku lunaku lwomukaaga oba njija. Kale jangu. Natuuka eruweero ng'akweta boti ng'akayita ow'obulenzi katono nnyo eruweero awo mu tawuni, okyamako ng'agenda ku muzikiti we tubeera. Naye nogamba nofuna mikwano gyo bakabaaya bo, buli omu n'omufuna, ogamba ngenda kwanjula oba ngenda kukyala. Omukolo gutuuka, abako mutuuse, mutudde ku ntebe mwenna muli awo, ne balyoka batandika, "Kati bannange ng'abako baffe bazze, katusoke tuleeteba baganda b'omuwala babuuze ku ki, babuuze ku mwami." Laba muganda wasooka okuvaayo, muganda wasooka okuvaayo ajja mulema mulamu, "Tusanyusa okubalaba era dde muli bulungi, tusanyusa okubalaba." Ali atya? "Gyali mulungi, gyali gyali." Kumbe mwekwana ku WhatsApp oba oli awo n'omulala naye najja, baleeta muganda we omulala naye muwala ayingiramu nga wankobogo. "Mulamu nyoge, tusanyusa okubala abasebo ne banyabo, tusanyusa okubasanga." "Gyali gyali mulungi, omutulabire." Kati omukadde yi famire abajja bonna damage njereere. Mugumiikiriza oba oli awo n'omulala naye najja, bannaaye n'omulala ajje, ajja omulala nga wankobogo. "Bannaaye tusanyusa okulaba eradde nnyo, eradde gyali gyali, mutulabire." Omukadde atandika okwennyamira oba oli awo, kumba owaddala omukulu wammwe naye ng'ajja, ye mukulu w'ekika naye ng'ayingirawo kwolwo oyo yali kojja, kojja naye ng'ajja mulema. Mugamba, "Muli bulungi, mulika amakulu tugakulise." "Gyali gyali, mumutulabire." Owaddala agenda okujja, mulowooza owaddala yajja, muba muli awo, owaddala ajja wandali. "Sansa okulaba." Jjukira filter ekyusa amaaso agenda negatereera bulijjo omukwanya ku filter. "Sansa okubala, muli bulungi, wewa twalaba tenadde nedde, muli bulungi." Omukagamba, "Yono gwe nawasa, yono gwe njagala." Otandika okwenyamiramu awo, kumbe olowooza yeje yewaddala, ate si wewaddala. Owaddala naye ng'ayingirawo, owaddala agenda okujja naye nga mawube okubalaba. Tebolaba abayaaye mbagala abayaaye watuuka nakwana. Amazima ga Katonda, singa eggwanga libaamu bayaaye, president n'atandika kufuga bayaaye, omuyaaye bw'ayingirawo bw'ati, kasita omuyaaye ajja nakwana ng'oli damage, tatawaana naawe. Ku ntebe wano nakabala, ku ntebe, ku ntebe. Omuyaaye wakwana ng'oli damage. Mulimu abasajja abakwana, gentleman wakwana ng'oli damage. Asooka kuwona hello hello tugende waka tugende nanogoka mulimu abakyala bamu obweda tudde ku ntebe nanogoka gentleman yagamba ma wote wakula bireke kwata transport obeerawa beera nansa kwata transport kati gwa ku mulyango omulyango mwana sebe time tulumbe okakasa time tulumbe okay kulembera nno tamba tugende wonogokera n'otambula ng'oli bino omulyango kyogamba obwedda oli damage ya kasita wakati walamu kijja kuggwa wali Uganda oyitawo interest kasooke mbuuze obadde tuli wano eno nga tuli mu loto oba gye bali basoma obadde oyogera Oluganda era tese gye bali basoma gye baliko nnyabo ono wa luzungu kituufu gye baliko nnyabo bannange abazze n'abaana mu mabaala abo tetuze gemesa tutendeka banywi bankya ogulire soda gofafagane n'ebbiya era dda ennyo nnyabo eno laavu mpya naakagiraba laavu mpya baagala nabya ddala benna beekutte mu mukono kati lindako buli wano wabeewo ekikuba oyinza okulaba ng'onafutukako akulekawo otudde era oyinza n'okwekanga muno kati mulimu abaagala nebyala ng'oyagala na munno bya ddala bokuleko mu ngalo ez'amanyi nga munno oli naye mwagala na ddala tulaavu ndowooza olaba eno ya ddala okimanyi bakuba nangalo omwami akuba mugwa musajja wangi muzeeyi awo okitegeera abaagala nebyaddala tebabula bali baagala nabyaddala beekubye na mu ngalo omwami akuba mugwa musajja ate kati obyagala muno byaddala oba byakiyaani byaddala ebyaddala balina n'omwana weewaawo balina n'omwana baddaye kati kino nkibabuulira kati olunaku olwaleero waliwo emize gye tukola ffenna tulina omuze ogwo tugukola naye bannange omuze ogwo tugukola mulungi era teri atagukola muze buli omu agukola naye mulondeemu ebifo bye mugukoleramu omuze guno wammanga teri atagukola oba oli minisita oba oli ne pulezidenti agukola muze guno omuze siyinza kutagwogerako naye tunonye tugukolera okwata katima owa bodaboda alina engeri gyakwatamu akatima buli wolaba owa bodaboda ng'avuga piki bwati n'akutamu nga tekuli musaabaze kikole nga tekuli musaabaze n'olaba owa boda waliwo ku makya nakonkona ennyumba nafiibwa ku Sande mu kubanja yakeera ku Mande neweebuuza kyaliko ng'ebizibu byo wanfunira essanyu osasula jamani n'ogula essaati abanja kwa maaso landiodiza mpalula odisa bubizenje zange ndeka abanja buli kaseera koyera ndirolize koyera ndiroli abanja buli kaseera koyera ndiroli ona abanja nsuta buke abaganda bagera bwoba toyombye otera okudda era eisa lyoweesa landiroli eyoteekako buke kimanye bwopangisa mulimu abalina abapangisa neyo ku mulimu lyokola kirabika oli mupangisa kati akabuuzo kakano abakubanja babanjanga gwe kimanye yasasula kwatamu kimanye yasasula liddaku oyera ndiroli abanja buli kaseera oyera ndiroli nze pulo levo balandiroli mwezuli ate abapangisa ino tebo kiki simu abagundi bano abaki bano abaloto beba lwaki mutusuulira ebbaala okuva lwemwaze muli ku ccupa emu yokka yokka eno bbaala ya muntu si ya gavumenti eggwawo gye mujja kyokka obwedda mutuwa ebifo byammwe tugendeyo twebake tusule twegadange wamuli ku ccupa emu tubeeremu bannange mulimu ebintu byetutunula netwebuuze kati tuze kukola ki obwedda mutugabira naye mwe temwagala tuddizaawo kiki ekirimu bannange saagala kulaba mukyala mutudde wamu mwenna muli babi mugenda kulwa transport abazza ewaka. Kino nkibabuulira. Abalala bakwata akatima, tubegayiridde. Kati omutemi w'ennyama mu bbuca, lwaki okukwatira akatima mu bbuca? Okakwatirawo wano mu bbala nno oyinza okubuza, era olaba abaagalana ng'oli akutte katima ng'alina omwagala, batudde okanyambala, babeetunuulira bwetunuulizi bwe. Era omugakwata natuna munne bwati, nono namutunula bwati, kati nebuza ani akakutte. Mulimu omuze gwe tukola kati, mulimu omuntu akola mu butuufu akwata katima, nogamba olaba emyaka tegikwata katima. Toyinza kuŋŋamba nti emyaka gya muzeeyo yakwata katima oba ekirevu. Egyo emyaka tegikyakwata katima mu bantu. Era kati oyo bwolaba akwatagana, baby, shotko shotko, kumba agenze kukwata katima dakiika 2, n'akomawo n'atuula. Tulekeraawo, waliwo ebintu ebitanyuma. Kwata katima mu lujjudde, ate fenna nga tukikola. Kati kambuuze ekibuuzo, kati nga mmwe mutudde wano wano wano, akatima ne kawulira nga kavugaana, otunuulira ani? Olekaani tukiga, otunuulira mukyala oba otunuulira kyaliwo? Ng'owulira kawunya, tukigeze nga kawunya, otunuulira oba otunuulira ono? Otunuulira mukyala. Mulimu embeera weganje tulina okwerekerezaawo. Atunuulira mukyala lwasooka okwemulugunyamu, era omwagalwa wakugambanga mukikuba tekawo nnyo gundi nolaba omwagala ga, "Baby, let me come back," nagenda emanju, dakiika emu nakomawo. Golowooza aba agenze kukola ki? Aba yewonya mbeera. Kati nze lumu naliko owange mu nyumba nga ntudde nina girlfriend wange, nalaba olu nefuna girlfriend guli twakola bulungi appointment, saawa 2 olina okuba nga otuuse, nga saawa 2 nda kuba ntuuse. Nendiba ngenda kulya boda boda ejja nga si yeye, nenzirayo munda, nentuula, nempominga, nengamba weewaawo, nenkijjamu nesaati, mbangula boda boda era nenziramu, nenyingiza mule nga si yeye, nenzirayo. Kati mukukoowa nembivaako, we nabivaako nkijjako esaati, nsuula eri, ŋŋamba kati mbikooye, mbikooye, mbivuddeko, mbikooye ddala. Natuuka nengamba kati mbikooye, sikyayagala omukazi, mba naakabikoowa, mbivuddeko. Nebasekulende owulira akonkona, kati mubikoowa nkwata katima, kumba akonkona, nzigulawo. Muganda wange, omukka gwamukuba ekyali awo. Era mulimu abawala ab'empisa, mujje mwegendeze, mulimu abawala ab'empisa n'ayingirawo waba omukwana muwala w'emunyonyo ng'omukwana empisa oziraba nti oyo w'emunyonyo. Bijja mpaka yimba awo ng'ozina n'omuwala w'emunyonyo, just owulira ebigambo ebimuvaamu nga w'emunyonyo. DJ Sabula Kakisi paka yimbako oli omwana ndongo eri non stop. Olaba abakazi wozuli ati kati omukazi waggwanga eryo, osooka ne sooka osabule endongo yonna yonna, sooka otabulemu wali eri oyigizewo ndongo awo, sooka okubenga akuba dance course, omala oyingizewo, biba bimubowa ne wozulira eggwanga. Kulo kulo oyo manya muganda, era omutwala ewaka omuzaalamu abaana osiitaana nabaana aba amuzze azina abaana amuzze eno. Kati olina okuddawo oba onaamuzaalamu omwana, olina okuba nga otambulibwa buli wamu, eh? Odde eno mu mbiriizi bazina nabaana bamukweka, oyo muzaalamu omwana osiitaana olima n'ogwengulu. Muganda sabula kulo kulo oyo manya mugisu mugisu, era n'oyo muzaalamu osiitaana. Omwami aba ayagala ng'omukyala tayagala, ayongerayo. Omwami aba aleeta ate ng'omusajja ayongerayo, bali awo tebakwatagana, love eri awo. Era oyinza okwekanga muno mulimu abagisu babiri oba omu oba temuli kuba omulala.